Nenjogera ngoga lwaki wa NUP oyogera ebyobuganda obigattagatta, okitegeera? Naye awo naffe tuba tujja kubawaabira okulinyirira eddembe lyaffe. Kyemugamba omuntu owa NUP tayogera ku nsonga za Buganda wabanga Muganda, Omusiraamu tayogera ku nsonga za Buganda, omuntu yenna asobola okwogera ku nsonga za Buganda ne wabeera wa NRM, kuba ekyo kyo kitukakatako. So toveeyo n'ogamba mbu ate oyambadde baleeti oyogera ku nsonga za Buganda. Ensonga za kulwanirira Bwakabaka bwa Buganda. Bw'oteeka abo bannakibiina ki National Unity Platform abalina obulumi bwabwe bavaayo nga beemulugunya nti ffe naffe okuwagira NUP tekitegeeza nti kituggyako eddembe lyaffe okubeera Bannayuganda oba nti kituggyako eddembe okubeera Abaganda. Abasajja n'abakazi nga bawulira nti Obuganda babwagala ku mutima, tekirina kibiina kya byabufuzi kye kisosola. N'owa nrm wa ddembe okuvaayo n'akompuleyininga ku mbeera egenda mu maaso mu Buganda. Owa DP naye wa ddembe. Naye owa NUP bw'avaayo n'ayogera ku nsonga za Buganda nga batandika nti ate kati mubitaddemu ebyobufuzi. Owa NUP oyogera otya ku Buganda? Kyafuuka ddi nti owa NUP talina kwogera ku nsonga zigenda mu maaso mu Buganda? Ayinza okuba Omunyankole, ayinza okuba Omukiga, ayinza okuba Omusoga, ayinza okuba Omutooro, ayinza okuba Omunyoro, naye nga ye awulira nti mu Bwakabaka bwa Buganda afuniramu emirembe kubanga ayinza okuba nti mu Buganda alinawo ettaka lye oba abaana be mw'abazaalidde oba mwe yaggya omukazi mu Buganda oba mwe yafuna omusajja nga kitegeeza nti Buganda naye emuli ku mutima olw'ekyo kye yagifunamu oba ky'agisuubiramu. Aba wa ddembe okwogera ku nsonga ezo ezigenda mu maaso. Naye munnange bano bagezaako okubakugira nga bagamba nti lwaki oteekako akakoofiira akamyufu ate n'oyogera ku bya Buganda? Kitegeeza nti awo oba olinyiridde ddembe lye ng'omuntu, omuggyako ky'ayagala kubanga Obuganda buba bumuli mu musaayi. Nup nakyo kibiina kya byabufuzi era nakyo ky'awulira ayagala. Tosobola kumusalirawo nti ggyako enkoofiira olyoke oyogere ku Buganda. Hajji Ssettuba y'agikutuusizzaako. Hajji Ssettuba ono musajja musomi wa dduwa naye ng'ate yeekakasa ky'akola nti bw'akusomera ku dduwa ze mu butuufu okkiriza nti wamma ddala waliwo abasajja abasoma dduwa ate ne zikolerawo. B'asomedde ku dduwa ze bamutendereza. Bangi ng'oli eyo obonaabona n'ebizibu eby'enjawulo. Bangi onoonyezza visa ekyagaanye. Bangi oyagala kufuna mirimo gikyakubuze osobeddwa. Weekwate Haji Ssettuba omusomi w'edduwa bw'anaakusomera ku dduwa ze ojja kusumulukuka. Alina essimu kw'osobola okumufunira eri ziro musanvu ziro ssatu, asatu mu emu, asatu mu mwenda, abiri mu ttaano. Kintu kinene nnyo, yensonga lwaki tulina nabyo bibagamba nti Bobi Wine akutte Museveni entegetege. Kyekino ekintu kye twali tulinda ebbanga lyonna. Gwe oyinza okulaba nga abantu abali mu kwekubyamu ebifaananyi, oyinza okulaba nga oba nga showbiz, naye banna ebino ebintu biri serious. Ngenda kukulaga lwaki biri serious. Jjukira emabegako twali mu Hollywood, eyo ebeera America, oba Oscar Awards gye twali, era twali nominated, era nga nezo ensonga zikyagenda mu maaso. Nze zensuubira nti tugenda kuwangula eyo firimu, kubanga documentary zonna zonna ezigivuganya zonna nafunye omukisa nenzeetooloola nenziraba. Nagenza okukiraba nga tewaliwo documentary eyinza kuwangula Bobi Wine the People's President sharing video, nga tewaliwo documentary yonna esobola kuwangula Bobi Wine the People's President. Naye kati ffe wano tufuniramuwa? Kuba nakyo njagala nkibalage. Olunaku olwajjo ate twabadde London, baziyita BAFTA oba BAFTA, ndoze batebakyogera, kiba British Academy of Film and Television Arts. Kyekyo nkifunye, British Academy of Film and Television Arts. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yabadde. Kaakati banne bana baganda bange, kino kikola kitya? Kikola bwe kiti nti firimu eyo oba documentary eyo gye mulaba His Excellency gyali mu kutambuza tekoma bukomi kubeera nti nno abantu bali mu kugiraba, simanya abantu bagituddeko, simanya biki, simanya bali ku red carpet. Aa, amazima gali nti abantu bano eno nga bonolaba CIA eyemu bwe mugamba mbu Museveni twamututte mu ICC, abo babiri bano simanya Secretary of Defense, gavumenti ya Amerika, gavumenti ya Bungereza. Abo bonna si be tuliko ku ssaawa zino, kubanga abo abantu balina capacity bulungi nnyo emanya Mwami Museveni biki byakola. Okitegeera? Balina capacity emanya ebikolobero byakola, buli kimu bakimanyi, ate ne basigala nga bamuvujjirira. Peesa ki lye twali tubulako okunyiga? Peesa ki lye twali tubulako okunyiga, muganda wange, lye tubadde tetunnaba kunyiga? Epeesa lye tubadde tetunnaba kunyiga liri limu, kwe kulaga public ey'abazungu, abantu ba bulijjo abazungu, Mwami Museveni biki byakola. Abo kasita obalaga abazungu abo, kasita obalaga ensonga Mwami Museveni gy'abadde akola, abazungu ba bulijjo, oba mboogere ntya, abatali abazungu bano abakola mu gavumenti bekikwatako, nga bwe nkugambye, abo CIA ebiki, abo bo bakimanyi, bamanyi ebikolobero bye, ate era ne basigala nga babisirikidde nga bakyamuwa ssente. Ensonga lwaki bakyamuwa ssente n'okumuvujjirira, lwa nsonga public yaabwe, abantu ba bulijjo tebamanyi muntu ki omutuufu gwe tuvujjirira, gwe bavujjirira. Kaakati bw'oddira ng'eyo firimu oba documentary eya Bobi Wine the People's President, n'otandika okugiraga mu sinema, n'otandika okugiraga abantu ab'enjawulo, n'ebeera nominated mu Oscar, n'ebeera nominated mu awards endala, abantu ba bulijjo bekikwatako bali eyo, abazungu, ba human right activist, abantu aba bulijjo bonna batandika okugiraba. Kati batandika okugisaakingako ne bagiraba, bakitegeera ekintu kibooming oba kiblowing oba kiboominga ne kigenda mu public. Kati bwe kigenda mu public, bano bennyini abali mu gavumenti ababadde bamuvujjira, kasi abategeera nti nno abantu babuusa omuntu gwe bavujjirira, baba bagenda kuswalako, era baba tebagenda kudda mumuvujjirira, kuba buli banaatandika omuwa ssente nga abantu bagamba, oba abazungu abo bo be bafuga, be batwala, nga bagamba, "Ii, naye lwaki mwami, lwaki gavumenti zaffe ziba zisponsoringa omuntu akola ebikolobero ng'ebyo?" Kati awo ne bano bennyini abazungu batandika okumanya nti mbutuufu kino ekintu kyabise, kyabise. Kati tulina okuswalako kubanga abantu bategedde omuntu gwe tuvujjirira. Twakugamba waneeno, Mwami Museveni abadde akuumye ekifaananyi kye, abadde akuumye ekifaananyi nga ne bw'ogenda mu ggwanga erya Tanzania, ne bw'ogenda Kenya, okuleka ng'ogenze ku muntu nga amanyi nnyo ebyobufuzi, ng'abadde afollowinga nnyo ensonga. Naye bw'ogenda mu bantu aba bulijjo randomly n'obabuuza ku Mwami Museveni, bamanyi kimu nti aluddeko, naye tebamanyi bikolobero bituufu byakola. Muganda wange alonze Sky Media, nkutumidde. Diana, Diana Bobby, nkutumidde. Masaka Uganda, nkutumidde. Abantu babadde tebamanyi bulungi bikolobero bya Mwami Museveni byakola, naye kaakati eno documentary wenkugambidde nti His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu ayongedde okukwata Mwami Museveni entegetege. Ee, ayongedde okukwata Mwami Museveni entegetege. Abazungu aba bulijjo kasaba kitegeera nti nno omusajja byebyo bikolobero byakola, atta, awamba, atulugunya. Kasaba bitegeera, gavumenti zaabwe zigenda kuswalako. Naye ne bwe tuba nga tukola ekintu kimu, mbu ne tukwata fayiro ez'ebikolobero bya Mwami Museveni, tubiteeka ku table oba ku mmeeza ya ICC, era bagenda kusooka awo babitunuulire okumala omwaka 1, 2, 3, emyaka 10, 15, olumu nga tebannaba na ku actinga. Kati Mwami Museveni ali myaka 80. Ku myaka 80, singa ICC egenda okutandika okuactinga mu myaka 10 mu maaso eyo, era tuba tukyali ku ekyo, tuba tetuyambiddwa. Kaakati ekintu kiri kimu, kyekyo His Excellency Kyagulanyi Ssentamu kyakola, era mulina okutrustinga process, kuba kati eno process ekola kwe kukiraga abantu nti ono omusajja bye bino ebintu byakola. Mugenda kukiraba, mugenda kukiraba. Era kaakati tutandise okufuna essuubi mu bino ebintu. Tusabe Mukama ate twongere okuwangula, kuba ate bwe twongera okuwangula, abantu bagenda kwongera okukola ki? Okunoonya ku documentary yaffe eno, babeere nga bakola ki? Nga bagyekkaanyiza ddala bulungi. Nabagambye, mu bantu betulina okuyita mulina okubeeramu Honorable Zaake, naye tumwetaagira ddala wano eno tumuwe information ye. Of course Honorable Zaake musajja tumwagala nnyo, y'omu ku ba MP, era singa ba MP bonna. Naye kansooke kati ku nsonga za Buganda, nsooke nzijjewo ebigenda mu maaso. Baganda bange, ebintu ebimu kale olumu tubirabanga diversion, naye ate ng'ebintu bituufu bibeerawo. Olunaku olwaleero lwe nsazeewo okwogerako ku nsonga zino, kubanga nina ekiwandiiko kye ndabye eky'omukulu Katikkiro Charles Peter Mayiga. Nakugambye nga ntandika pulogulaamu eno, toŋŋamba nti ate lwaki ggwe oyogera ku bya Buganda ate ng'oli wa NUP. Aa, abantu abasinga okwogera aboogera obulungi basalawo kusirika. Kati ffe twogera ku buli kintu ekijja mu maaso, politically, socially, economically. Ffe twasigala, ffe be mwasigaza okwogera ku zino ensonga. Kati bwe njogerako ku zino ensonga zonna eza side zonna, kubanga side zonna zinkwatako, oba okitegeera. Olunaku olwaleero ndabye ekiwandiiko, kwe kusalawo nange mpisewo ekigambo kimu oba bibiri. Ndabye ekiwandiiko kya Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga nga yeebaza oweekitiibwa omulala olw'okuba nti nno yavuddeyo n'akola comment ku bantu abajolonga Ssaabasajja. Nga ntandika nakugambye, nze Batoke neddira ndiga akabbiro mpologoma, era Obuganda bunkwatako ng'omuntu omulala ye bumukwatako. Ne bw'oba toli Muganda, era naawe bubeera bukukwatako. Kati oweekitiibwa abadde yeebaza, yeebaza oweekitiibwa munne olw'okuba ng'akoze comment. Naye ffe ekibadde nga kitukayanya ennaku zino zonna zonna, ekibadde kitukayanya kwe kubanga ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi nga kijja kityoboolwa, naye nga waliwo abantu abalina capacity okuyimiriza ekintu ekyo. Ekyo kyokka kyekibadde kitusumbuwa. Tugamba ngu simanyi Obuganda, Obuganda simanya Obuganda, mbu Obuganda lwazi olwekoonako n'ogenda olwekoonako ng'ate omaze okukola malisi. Omuntu bw'aba amaze okukola malisi, ebiseera ebisinga eba tokyasobola gireversinga damage bamaze okugikola. Waliwo akaseera nga bino ebintu simanya ffe tuli basirise, simanyi omuntu ajja n'atwekoonako, simanya nga ffe tulinga nga akakira ka kapa, naye simanya tuba tukola ebintu tebikyakola. Ku guno omulembe gwatuuse, abantu nga banoonya content, abantu banoonya buli kimu, ebintu ebyo ebyokusirika tebikyakola. Olumu ne bw'osirika, omuntu takyasobola kuweerayo kitiibwa ng'osirise. Temugamba nti nno okusirika kiwangula bingi, naye omuntu, abantu abasinga kati bakyasobola kuwa kitiibwa omuntu asirise. Yensonga lwaki, baganda bange, tuba tulina okuvaayo ne twogera bonna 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 bekikwatako. Owekitiibwa Charles Peter Mayiga, tolinda kusembayo. Ate mwenna tubawa ekitiibwa, tolinda kusembayo. Mwe mwenna abali mu Buganda, nga buli oli mu Buganda ng'olina eddoboozi, tolinda kusembayo. Kabaka ne bamala okumuyuzaayuza, ne bamala okumutyoboola, ne bamala okumuwemula, ne bamala okumusensebula, ne bamuteeka wali, olwo ne mutandika okuvaayo ne mulaga nti nno mwogera, ng'olwedde damage yamaze dda okukola ki? Okukolebwa. Baganda bange, nabagamba, Obuganda si bizimbe, Obuganda si byebyo ebibumbe ebyeddira egundi, ebibumbe ebyo ebyekika. Obuganda si kwe kugenda n'opainting nga masengere n'enyirira nti bwe Buganda. Obuganda ye Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, naffe Abaganda n'abantu bonna bonna okutwalizaamu. Obuganda bantu. Kati bwe mulabanga ekitiibwa kya Kabaka kityoboolwa, bannange, tetwagala muddemu kusirika. Guno omulembe tutandike n'okuba nga abantu balina okukangavvulwa ebya serious, abantu balina okukangavvulwa. Waliwo eyazze naŋŋamba, kati baaba mukutta oyo, banga bakutta oyo, kyogamba nti nno ne Museveni kirungi akwate abantu banne. Kye bayita arrest ng'otyobodde omuntu kyanjawulo ne abduction. Museveni akola abduction, omuntu atalina musango n'agenda n'akutulugunya. Bino tebifaanagana, bino tebifaanagana. So baganda bange, temugamba mbu nno ffe tulina oba tulina embeera yonna ku muntu yenna yenna ali Emmengo. Nedda, twagala Ssaabasajja n'Obuganda okuba nga buweebwa ekitiibwa ng'abasajja Abaganda, ng'abantu abaagala Obuganda. Tetwagala kiddamu gwakubiri, kuba bwe tunaatandika okubalumba abantu ab'ebitiibwa. Kati nze Batoke muyinza okugamba, gwe nga tovuddeeyo, nga tolina kyokoze. Nze siina capacity, siina capacity ekola kintu ekyo gwe kyobeera onsuubiramu, naye waliwo abantu betumanyi abalina capacity esobola okudefendinga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Guno omulembe guba gutandise omutyoboola, gw'olowooza gye bujja mu maaso aliweebwa ekitiibwa? Ekitiibwa kigenda kigwa mpola, kigwa mpola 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 mpola. Ekitiibwa kya Ssaabasajja kiba kigenda kigwa mpola, bagenda bakisuula mpola. Ono amumanyiira n'agenda nga bw'ali, n'oli n'amumanyiira, n'oli n'amumanyiira, ng'ekitiibwa kye kigenda kigwa. Omusajja eyali tayogerwako, atalabwa mu kamwa, atayisibwamu maaso, ng'ekitiibwa kye kiweddewo. Naye nga byonna bitandika naani? Bitandika ne Yoweri Kaguta Museveni. Ebyo yabyagala. Tasobola kukola dynasty ye wano. Tasobola kukola sima bufuzi bwe bwagamba obwakabaka nga waliwo eh, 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 obufuzi bw'ennono. Ayagala asooka abunafuye, abumalemu ekitiibwa. Alinga omusajja ow'emyaka 20, attuludde emyaka, agenderera, naye ssebo akya ayina ebiruubirirwa by'amaanyi. Ayagala asooka abumalemu bonna bonna ekitiibwa, abeere ng'abuggyawo, abeere ng'asobola okufuga. So sigenda kuba mukambwe, ate sigenda kwogera bingi, naye tetwagala bintu nga bino biddemu bibeerewo. Oba mukitegeera, baganda bange mwenna mwenna abakola emmengo n'ab'ebitiibwa byonna, tetwagala bintu nga bino biddemu bibeerewo. Nze awo sigenda kulwawo, mpitawo buyisi. Ndowooza mukitegedde, kubanga kakati Ebyo nno His Excellence Kyagulanyi Robert Ssentamu akikoze kye yeeyama. Yasalawo okulabisa Nnakyemalira Yoweri Kaguta Museveni. Ababadde bamuteekamu ensimbi abazungu wamma kati balinnyeeko mu kyawakati, beesiseemu nga bagamba omuntu gwe batadde ku international level bw'ati, ffe tuba tweyita ki okusigala nga tumuvujjirira? Kitegeeza kiba kibalabisa. Kyova olaba nti kati nabo bagamba, owaaye, wadde byakola tubadde tubisapootinga, naye waakiri katukomeko awo okusobola okusigaza ekitiibwa kyaffe ng'abazungu. Omanyi omuzungu atya nnyo okusuula ekitiibwa kye mu ttaka. Akola ebikolobero, naye waakiri ayagala abikole mu nkukutu nga tomumanyi nti byakola bikolobero. Kati Mwami Museveni kitegeeza nti awo tumufunzizza. Bobi Wine amukutte entegetege n'amagulu, takyalina kyagamba nsi.